Embeera gye tulimu gye nkugambye nti e Sudan abaali bawagira gavumenti n'abatagiwagira bonna kati ssaawa zino buli omu anoonya waakuddukira. Ate nga abaagala okufunira mu byakavuyo bali ku street balinze badduka bababbi. Kati ne mu Uganda mulimu abalinzi embeera eno bagifunemu. Gw'osanga omuntu ng'ategeera bulungi nnyo naye ng'agamba nti kakati mutaano wa Museveni abatufuga waitewo kisenaga ne Museveni alabika akyayagala muzeeyi kati sigala ku main byonna abiwagira kuba anoonyawo waafuna yalinganga mpisi eyagoberera omuntu ng'awuga omukono erinda gugwe egulye ne batuuka ebusia nga tegunnagwa kubanga awuba muwube bw'atambula naye ye tevaako mabeka. Uganda bino tubyogera nga byakusaaga medi naye we tugenda zine mboko tosobola nti kati nyanzibwa omukuba woti n'omukuba ogwokubiri nga ddamu mu byabufuzi oba otandika kuyiyayo kirala nga bakikutaddeko butesi lwa mpaka ng'abantu beruwero bwe bwali kuba Museveni akadde kakolebwawo akatono nakakamazeewo siroole kagenze kagwawo ejjoogo eryo n'otulira musabani wa Museveni ali mu helikopita ya ggwanga avuga amafuta ga ggwanga aliko konvoy kati yabadde mu bende konvoy ya musoseeyo nene eringa ya kitaawe n'akuba olukuŋŋaana n'akomawo gwe ne bakukuba embooko mu nsi y'emu nga bwe bakukubira embooko mutaano wa Museveni agenze ne helikopita ya ggwanga ali mu konvoy ya ggwanga ali kulaale gw'olowooza ne mutaano wa Museveni ayina polisi gy'awandiikidde ndigenda kuba olukuŋŋaana muwozi ebbaluwa yago eyo gibasaaba girina kati ebituuka n'ebiremerera abantu nze nali nsoma sosyansi mbakerere omuntu talinganga kyuma w'omusubira nti olabika atanyiiga ate bwanyiiga kiba kibi nnyo kati singa mwenaali emu kyalimu abantu abalinamu okutegeera kale ne kwalibadde kutono bino byebalibadde bamaliirako ebiseera kyenadde ŋŋamba nabbanja nga tuli mpalamenti Sudan Bashir olw'okwagala okukuuma obukulembeze yateekawo ago amagye ge bayita rapid support force gamuyambengako edafo bekalakasa ne bakubeba amasasi ne babatta nga bwolaba bino exactly era ne yeewaranka General Ali Bashir mu magye mbuyinza sijja kuvaamu bulina kyemalira bw'atava mu buyinza mbireme nga bwolaba jeroling yabuvaamu eggana ekkubo lyabaakwasiza ensi eribeera eryo limu